Enguzi kimu ku bizibu ebisinga okuyimbya eggwanga lya ttwendubaale ng'okusinga erabikira mu bitongole bya gavumenti. Gavumenti etaddewo enteekateeka eziwerako okulaba ng'erwanyisa enguzi, wabula kino kikyali kizibu kubanga buli lukya yeeyongera. Omusumba w'abalokolo wa Christian The Focus Center mu kisenyi Bishop David Livingston Kiganda alika amagezi gawadde gavumenti okulaba ng'enguzi eno ekendeera. Twagala muwe ekirayiro ebintu bino abiyingizemu abakulembeze ab'omwoyo. Buli agenda okukwata ku ssente za gavumenti mu mwaka gwa 2023 asookenga muwa kirayiro alayire nti ssente zino tagenda zibba, agenda zikozesa ebyo byokka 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 bazimuweeredde nti era bw'amala n'azibba obusungu bwa Katonda bubeere ku famire ye ne ku baana be n'abaana b'abaana be. Ono agamba nti abantu bangi ensonga zino bw'ozireetamu eddiini basobolera ddala okutya kubanga baziwa ekitiibwa. Singa pulezidenti akola ekyo kyokka abantu n'abawasene nga bamaze kulayira, buli muntu atya okufa ate buli muntu atya abaana b'okugendako ekikolimu? Obubbi singa bwava dda wano. Twagala oath namaze dda giwandiika, njagala mu meeting nga ngimukwase muge pulezidenti buli gw'ogenda okuwa ssente asooka asomi kino ekintu alayire yeekomiitinge yeekolimire nti bw'azibba ekimubaako kimubeeko. Ujja kulaba ng'obuli bw'enguzi buggwa wano. Bino abyogeredde mu kisaawe ky'essomero lya Old Kampala bwe babadde bayanjula ekifo we bagenda okuyingirira omwaka omujja. Guno kugenda kuba mulundi gwa 16 nga bano basabira mu kisaawe kino nga bayingira omwaka, era ng'ono agamba nti bingi ebikyuse mu bantu era nga bangi bamalirako omwaka gwabwe mu kusaba ng'ate emabega si bwe gwali. Ekimala munajjukira nti Uganda wano olwasatu mu olumu tirwabanga lwa kusaba, lwabanga lwa kubuludika, naye olusi mu ngeri eteeka eteeka obulamu ku risiki. Omwabanga okwokya ebipiira mu nguudo kukola siina ntumwokya, omuliro gw'afikangawo ne gwokyanga obutale obaoliawo n'amayumba g'abantu. Mwabanga mu okunywa okugwa mifulejje, okwata abakazi, okwesiiga siriimu n'endwadde endala nnyingi, n'abalala okuvuga nga batamidde ne batomera emiti gy'amasannyalaze ne round about ne bazitomera obulamu ne butokomoka. Omusumba nnyonnyodde lwaki omuntu kyandibadde ky'amakulu okuyingira omwaka ng'asaba Katonda. Obanga twetegekera olugendo lugende Masaka noonya full tanka ate olwo omwaka omulamba wetaga full tanka ku mulundi guno mu lugendo luno lwebayita 2023 era nga fuel station ku mulundi guno Katonda agiwumuzza Old Kampala mu kisaawe, jangu ofune full tanka egenda okuyamba okuvuga omwaka omulamba. Waliwo akatambi akaomu ku basumba abanene wano mu ggwanga akatambula nga kalanga okugaba omukisa ku 5,000. Wabula omusumba Julius Magoba ng'ono omwogezi w'ekibiina ekya National Pastors Platform amwambalidde. Those who come for the special tax, abanajja ku lwa special tax eno, will pay only 500,000. Tujja kusasula 5,000 gyokka nga bwe tuzimba. Those who are interested, abaagala, come many, come all. Mujje bangi. I'm waiting for you. Mbalindiridde. That 31st. Ngasatu mulumu. During the. Emisana. No, kitalo nnyo. Wabeera omuweereza wa Mukama nga yasabye 5,000. Tukkiriza mu kuwaayo ekiweebwayo n'omuntu okusiga ensigo bw'aba ng'alabye nga waliwo obwetaavu asobole okuwagira omulimu gwa Katonda. Naye bwe kiba nga kiri condition nti eno special touch katege 5,000 oba 1,000 ne bwe lwa 10 ekyo kikyamu ng'abasumba fenna mu Uganda tukivumirira. Era abantu abali bwe batyo nga beyita ba pastor tensijja gantu bakyawa nnyo naye tubavumirira nnyo.